Mukwano gwa bato. Hello, nsanyusa okulaba gwe omutandaba. Erinnya lyange nze Diana Lwanga, ng'oli wano ku mukwano gw'abato. Eno y'essaawa yo ey'olugero oba giyite olugero lwo. Edda bajjajjaffe baageranga engero ezo ezikwata ku bisolo era baageranga nnyo engero ezikwata ku wakayima n'ensolo endala. Wakayima kaali kasolo kagezigezi. Olugero lwaffe olwaleero luyitiddwa Wakayima ne Wagguluddene. Awo olwatuuka nga wabaawo ab'omukwano babiri, Wakayima ne Wagguluddene. Ab'omukwano abo nga bateesa okulima obulo. Ekiseera eky'okusaawa ekibira nga kituuka, Wagguluddene ng'agamba Wakayima nti, Tugende tusaawe ekibira. Wakayima n'amuddamu nti, Nze nja kusigala wano ewaka naye ekiseera ky'okukabala emirandira bwe kinaatuuka n'akabala. Gwe genda osaawe. Wagguluddene ng'agenda asaawa. Bwe yamala okusaawa ng'agamba Wakayima nti, Waŋŋambye onookabala, nze mmaze okusaawa. Wakayima yamuddamu nti, Yii, tofaayo, gwe genda okabale. Nze bwe kunaatuuka okusima ebinnya n'okusimba, nja kusimba. Musajja wattu Wagguluddene ng'akwata nkumbi ng'akabala. Bwe yamala okukabala, okusimba ne kutuuka. N'agamba Wakayima nti, Wakayima, genda osime ebinnya osimbe. Wakayima n'amuddamu nti, Gwe sima ebinnya osimbe. Nze bwe kunaatuuka okukoola nja kukoola. Nga Wagguluddene asimba obulo era nga bukulaakulamu nga butuuka okukoola. Wagguluddene ng'agamba Wakayima nti, Wakayima, nze nasimba, gwe genda okoole. Wakayima ng'addamu nti, Eh, munnange, nga seewulira bulungi. Ndi mulwadde, genda okoole, nze nja kukoola ogwokubiri. Wagguluddene ng'asooka agaana, ng'amugamba nti, Buli lwe nkugamba obeeko ky'okola nga weekwasa. Olw'obutayagala bulo bwabwe kufa bambi, Wagguluddene ng'akwata nkumbi ng'agenda akoola. Okukoola bwe kwaggwa, waayitawo ebbanga ttono nnyo, okukungula ne kutuuka. Wagguluddene ng'agamba Wakayima nti, Owange, genda okungule emmere yaffe. Ko Wakayima nti, Eh, kungula, nze nnaayanika. Okwanika olwatuuka nti gwe yanika nze naayanula. Okwanula nti yanula nze naasekula. Okusekula nti sekula nze naafumba. Olwo mbu ajja okufumba obulo. Bambi Wagguluddene ng'asekula bulo ng'abusa. Okufumba bwe kwatuuka Ko Wakayima nti, Fumba, nze nnaayoza ebibya. Musajja wattu Wagguluddene n'alaba nga Wakayima amukongodde nnyo. Kye yakola ng'agoya akalo ke ng'akwatako akatundu katono nnyo ng'akawa Wakayima. Wakayima teyali mubi ng'akwata akatundu ke bamuwadde ng'agenda atambula nako. Munnange nkunyumiza ki? Aba atambula n'asanga enkoko. Kyava agigamba nti, Wankoko, nkuwe ku kalo kange tookamaleewo? Ko Wankoko nti, Iye. Wankoko ng'akwata kalo ng'akalya konna. Wakayima kwe kumugamba nti, Hoo, Wankoko, Wankoko ng'onzise. Nagambye tomalaawo akalo. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Wagguluddene. Oba mmuyita ne mmuyita. Wagguluddene yali atiibwa ku kyalo wonna. Wankoko teyali mubi ng'akwata ggi ng'ali wa Wakayima. Wakayima ng'akwata ggi ng'atambula. Aba akyatambula n'asisinkana abakuba empafu. Baali tebalina nkonyogo. Wakayima ky'ava abagamba nti, Abange, Mbawe ku ggi lyange lino mukubiseeko naye temuulyase. Ko bo nti, Hii, tuwe! Munnange ng'abawa eggi nga bakasuka. Ogwasooka Eggi teryayatika nga likuba empafu nnyingi nga zigwa. Nga baddamu nga bakasuka. Eggi teryayatika ng'eggi lyatika. Wakayima ng'agamba nti, Ii, basajja mmwe nga munzise ne muddira eggi lyange ne mulyasa. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Wagguluddene. Oba mmuyita ne mmuyita. Abasajja olw'okutya Wagguluddene nga bakwata mpafu nga bazimuwa. Olwo nga Wakayima yeeyongerayo eyo gye yasanga Waŋŋaŋa n'amugamba nti, Waŋŋaŋa, nkuwe ku mpafu zange toozimaleewo? Nga Waŋŋaŋa amuddamu nti, Aa, sisobola. Waŋŋaŋa olwamuteerawo empafu zonna ng'azirya. Hoo! Wakayima ng'ayomba ng'amugamba nti, Waŋŋaŋa kiki ky'okoze kino? Nakugambye empafu tozimalaawo. Empafu tezibadde zange, zibadde z'abakubi ba mpafu. Abakubi b'empafu tebabadde babi, baasizza ggi lyange. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Wagguluddene. Oba mmuyita ne mmuyita. Waŋŋaŋa ng'agamba Wakayima nti, Kwata ekyoya kiikyo. Wakayima ng'akwata kyoya ng'akuuliita nakyo. Eyo gye yasanga omugga ng'agutunuulira nga gumusanyusa. N'ennyonta yali emuluma ng'asena amazzi ng'anywako. Kyeyava agamba omugga nti, Nkuwe ku kyoya kyange naye tookikulukuse. Ko omugga nti, Nedda, sijja kukikulukusa. Olwateeka ekyoya ku mugga nga gukitwala. Ko Wakayima nti, Nkukubira enduulu. Nakugambye ekyoya tekibadde kyange, kibadde kya Waŋŋaŋa. Waŋŋaŋa tabadde mubi, alidde empafu zange. Empafu tezibadde zange, zibadde z'abakubi ba mpafu. Abakubi b'empafu tebabadde babi, baasizza ggi lyange. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. N'akalo tekabadde kange, kabadde ka Wagguluddene. Oba mmuyita ne mmuyita. Omugga nga gumugamba nti, Aa, bambi toyita Wagguluddene. Nga gufuna awo empaawo ku bbali nga gumuseneramu amazzi nga gumuwa. Nga Wakayima agenda okutuusa lwe yasiŋŋaana abasajja abooza engoye nga boozesa obuzzi obujamajama. Yabagamba nti, Abange, mbawe ku mazzi gange gano temuugaddugaze? Ko bo nti, Aa, tekisoboka. Munnange olwassaamu engoye ezaali ziddugala, amazzi nga gaddugalirawo. Ko Wakayima nti, Ii, nga munzise. Amazzi tegabadde gange, gabadde ga mugga. Mugga tabadde mubi, atutte kyoya kyange. Ekyoya tekibadde kyange, kibadde kya Waŋŋaŋa. Waŋŋaŋa tabadde mubi, alidde empafu zange. Empafu tezibadde zange, zibadde z'abakubi ba mpafu. Abakubi b'empafu tebabadde babi, baasizza ggi lyange. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. Akalo tekabadde kange, kabadde ka Wagguluddene. Oba mmuyita ne mmuyita. Abasajja nga basooka basiriikirira olw'okutya Wagguluddene nga bagenda mu nju nga baggyayo akabazzi ke baalina nga bakamuwa ng'akassa ku mugongo ng'atambula nga yeeyongerayo. Eyo gye yasanga abasajja abaali basaze ente naye nga bagisazisizza bitiititi n'abagamba nti, Abange, kiki ekibatemesa ente n'ebititiriri? Mbawe ku mbazzi yange naye temuugiwangule? Ko bo nti, Tuwe, tetujja kugiwangula. Olwabawa embazzi nga batandika kutema baabo ku ggumba ng'embazzi ewanguka. Ko Wakayima nti, Nga munzise! Embazzi yange mugiwangudde! Embazzi tebadde yange, ebadde ya boozi ba ngoye. Aboozi b'engoye tebabadde babi, baddugazza mazzi gange. Amazzi tegabadde gange, gabadde ga mugga. Mugga tabadde mubi, atutte kyoya kyange. Ekyoya tekibadde kyange, kibadde kya waŋŋaŋa. Waŋŋaŋa tabadde mubi, alidde empafu zange. Empafu tezibadde zange, zibadde z'abakubi ba mpafu. Abakubi b'empafu tebabadde babi, baasizza ggi lyange. Eggi teribadde lyange, libadde lya Wankoko. Wankoko tabadde mubi, alidde kalo kange. N'akalo tekabadde kange, kabadde ka waggulu ddene, oba mmuyita ne mmuyita. Abasajja nga bamugamba nti, Aa, toyita waggulu ddene wano. Kwata omukira guugwo. Ng'akwata mukira ng'atambula nagwo. Bwe yatuuka awaali ennyanja, n'awummulamu n'anywa ku mazzi. Bwe yamala ng'addira omukira ng'aguteeka mu mazzi ng'aleekaana nti wululululu wululululu bannange mujje munnyambe ente ya kabaka egudde mu mazzi. Abadduukirize bwe bajja okusikayo ente nga balabako omukira nga bagusika ng'omukira gubuukayo. Okumanya baasikisa maanyi beekanga bagudde eri bonna. Ko Wakayima nti, Bannange nga munkoze bubi. Nabagambye ente teyabadde yange, ebadde ya Kabaka. Ne Kabaka si yiye, yagijja ku batemi ba nnyama. Abatemi b'ennyama tebaali babi, baawangula mbazzi yange. Embazzi teyali yange, yali ya boozi ba ngoye. Aboozi b'engoye tebaali babi, baayonoona mazzi gange. Amazzi tegaali gange, gaali ga mugga. Mugga teyali mubi, yatwala kyoya kyange. Ekyoya tekyali kyange, kyali kya Waŋŋaŋa. Waŋŋaŋa teyali mubi, yalya mpafu zange. Empafu tezaali zange, zaali z'abakubi ba mpafu. Abakubi b'empafu tebaali babi, baayasa ggi lyange. Eggi teryali lyange, lyali lya Wankoko. Ne Wankoko teyali mubi, yalya akalo kange. Akalo tekaali kange, kaali ka Wagguluddene. Oba mmuyita ne mmuyita. Abasajja nga bibasobera. Ko bo nti, Eh, ente ya Kabaka tugisse. Oba tukuweemu ente emu? Ko ye nti, Ha! Kabaka ne mmala mmugamba nti mwakutuddeko omukira ente eyo gy'asinga okwagala ne muumuwamu ente emu bumu, tajje n'abatta mwenna? Bambi abasajja olw'okutya Kabaka nga bakwata ekiraalo ky'ente nga bakiwa Wakayima. Wakayima yasanyuka. Okumanya yasanyuka, yaddayo eka nga yenna akumba. Yasanyuka nnyo okuddayo ewa Wagguluddene n'ekiraalo ky'ente. Wagguluddene yamulengerera eri n'ente n'amubuuza, Yii Wakayima, ate ente oziggyeewa? Ko ye nti, Mu kalo ke wampa mwenfunye zino ente. Munnange nange awo we nalabira. Mukulikeeyo nnyo, olugero lubadde luwanvu bannange. Neewuunyizza nnyo nange amagezi ga Wakayima. Oba nammwe muli bagezigezi nga Wakayima? Kale musule bulungi, mweraba. Mukwano gwa bato.